Muy buenas tardes. Amados amigos. Msibyamtia abaluganda emikwano abaliwano. Mukisa kwa manye elinze. Okuberwano namwe mukasera kano okugabana namwe. Ku chigambo cha Katonda nentege kaye a este tiempo final. Ebyekisera kino ekyenkomerero norwekyo njagala okusoma mu bbaluwa y'omutume Pawulo mu Baloomi essuula y'omunaana olunyiriri olw'ekkumi n'ennya kutuuka ku lwabiri mu esatu kigamba nti kubanga bonna abakulemberwa omwoyo gwa Katonda abo be baana ba Katonda kubanga temwaweebwa nate mwoyo gwa buddu okutya naye mwaweebwa omwoyo okufuuka abaana atukaabya nti abba kitaffe omwoyo yennyini wamu n'omwoyo gwaffe ategeeza nga tuli baana ba Katonda naye bwe tuli abaana era tuli basika abasika ba Katonda era abasika awamu ne Kristo bwe tubonabonera awamu era tulyoke tuweerwe wamu ekitiibwa kubanga ngeera ng'okubonabona okw'omubiro bya kaakati nga tekutuuka kwenkanyankanya n'ekitiibwa ekigenda okutubikulirwaffe kubanga okununura kubanga okutunulira ennyo kw'ebitonde kulindirira okubikulirwa kw'abaana ba Katonda kubanga ebitonde byateekebwa okufugibwa obutaliimu si lwakwagala kwabyo wabula kubwoyo yabifugisa mu kusuubira nti era n'ebitonde byennyini nabyo biriweebwa eddembe okuva mu kufugibwa okubunda okuyingira mu ddembe ery'ekitiibwa ky'abaana ba Katonda kubanga tumanyi ng'ebitonde byonna bisinda era birumirirwa wamu okutuusa kaakano era si ekyo kyokka naye era naffe abali n'ebibala ebibereberye eby'omwoyo era naffe tusinda munda yaffe nga tulindirira okufuuka abaana kwe kununibwako omubiri gwaffe Katonda weebemizaafe omukkiriza n'ekigambo kye era tukkirize tusobole okitegeera musobole okutuula bwe mubanga temufaayo essomo lyaffe olwaleero y'ensibuko n'okununulibwa okw'ekitiibwa okw'abaana ba Katonda nga mu by'obuntu ffe twava mu bazadde baffe ab'oku nsi mu bazadde baffe okuyitira mu kwegatta okwa maama ne taata emibiri gyaffe gino ne gijja eyo y'ensibuko yaffe ey'oku nsi kati bwe twogera ku ssomo lino ensibuko y'abaana ba Katonda n'okununulibwa okw'ekitiibwa okugenda okujjira abaana ba Katonda bonna awo tulina okugenda eri Katonda ensibuko y'abaana ba Katonda eri mu Katonda abaana ba Katonda bonna bava eri Katonda kati mulaba engeri Yesu Kristo gye yayogera nti ye yava eri Katonda nava eri Katonda era nzirayo eri Katonda agamba nti yali asse okuva mu ggulu kati omubiri gw'oku nsi gwazalibwa mu nsi naye eyali munda mu mubiri ogwo yali avudde mu ggulu era kati omuntu mubiri gwe ffe gwe tulaba mwoyo omubiri oguva mutendera omulala nate mmeeme era ekisinga obukulu ku muntu eba mmeeme eyo ensigo era si ky'amaanyi omubiri we gwava ekyo si kya mugaso ekisinga obukulu y'ensibuko y'emmeeme y'omuntu kubanga waliwo ebifo bibiri emmeeme w'esobola okuva ey'omuntu kati katulabe kubanga kino kya mugaso nnyo eri buli muntu era oluvannyuma tulaba nti turaba engeri ebintu bino byonna gye byogerwamu obulungi mu byawandiikibwa okutegeera ffe we twava kubanga kya mugaso nnyo okumanya buli muntu yenna okumanya wa we yava omuntu anoonyereza ensibuko ye
abalala balowooza nti bava mu kimpanze oba mu nsolo endala ate bagamba nti mu makati g'ensolo n'abantu waliwo ensolo endala eyitibwa akalandi akaabula bali mu kunoonya bannassaayansi ne mulaba nti abaana ba Katonda bava eri Katonda. Kino kya mugaso nnyo okukitegeera era awo ne tusobola okutegeera ekyama ky'abatabani n'abaana ba Katonda. Kati mulaba engeri Yesu gye yayogera mu ngeri ensibe ennyo eri abantu abaali nga bamuwakanya. Mulaba mu ssuula katulabe wano mu Yokaana Kristo ng'ayogera eri Abaebbulaniya abalala mu ssuula omunaana olunyiriri olunyiriri olwasatu mu bbiri kigamba nti era mulitegeera amazima n'amazima gali bafuula baddembe n'omuddamu nti ffe tuli zadde lya Ibulayimu so tetufugibwanga muntu yenna oyogera otya ggwe nti mulifuuka ab'eddembe. Yesu n'abaddamu nti ddaladdala mbagamba nti buli muntu yenna akola ebibi ye muddu ow'ekibi omuddu tabeera mu nnyumba mirembe na mirembe omwana abeera emirembe n'emirembe kale omwana bw'ali bafuula ab'eddembe muliba baddembe ddala mmanyi nti muli zadde lya Ibulayimu naye musala amagezi okunzita kubanga ekigambo kyange tekyayabya mumwe nze njogera bye nalaba eri kitange kale nammwe mukola bye mwawulira eri kitammwe. Ne baddamu ne bamugamba nti Ibulayimu ye kitaffe. Yesu n'abagamba nti singa mubadde baana ba Ibulayimu mwandikoze ebikolwa bya Ibulayimu naye kaakano musala amagezi okunzita omuntu ababuulidde eby'amazima bye nawulira eri Katonda. Ibulayimu teyakola bw'atyo mmwe mukola emirimu gya kitammwe. Ne bamugamba nti ffe tuli baana beboleze tulina kitaffe omu ye Katonda. Yesu n'abagamba nti singa Katonda ye kitammwe mwandi njagadde nze kubanga nava eri Katonda ne nkijja so sajja kulwange nzekka naye oyo ye yantuma. Kiki ekibarobedde okutegeera enjogera yange kubanga temuyinza kuwulira kigambo kyange mwe muli ba kitammwe sitaane era mwagala okukola okwegomba kwa kitammwe oyo okuva ku lubeeberye ye Muse teyanywereranga mu mazima kubanga amazima tegali mu ye. Bw'ayogera obulimba ayogera ekiva mu bibye kubanga ye mulimba era kitammwe kitaawe ow'obulimba naye kubanga njogera amazima temunzikiriza ani kummwe anumiriza ekibe. Bwe njogera amazima kiki ekibarobedde okunzikiriza? Omwana wa Katonda awulira ekigambo kya Katonda nammwe kyemuva mulema okuwulira kubanga temuli ba Katonda. N'abagamba nti owa Katonda awulira ekigambo kya Katonda bano baali tebagala kuwulira kigambo kya Katonda. Yesu yabagamba nti mwe temukiwulira kubanga temuli ba Katonda. Kati mulaba nti ekigambo kino kyali kizibu naye gaali mazima. Naffe tulina okutegeera nti Yesu yayigiriza nti ku nsi kuno kuliko abaana ba Katonda n'ab'omubi era kino kya gano mazima tetusobola kugasuula. Omuntu yenna ayigiriza nti tewaliwo baana ba sitaane ku nsi kuno nti bonna baana ba Katonda abaawakanya Yesu kye yayigiriza. Kati kye tulina wano kwe kulaba ffe twavaawa ffe tuli twava ku luuyi ki, tetubanga tuli ku luuyi olw'abaana ba Katonda oba oluuyi olulala. Kati oyenna nga mwana wa Katonda yeeraga kate nga Yesu Kristo bw'ayogera owa Katonda awulira ekigambo kya Katonda. Mulaba engeri ekiri ekyangu okutegeera omwana wa Katonda
Kati Kristo yayigiriza nti waliwo engano ennungi n'engano ey'omunsiko erabisa abaana b'omubi n'engano ennungi erabisa abaana ba Katonda kati ku lunaku olw'enkomerero ku nkomerero y'ensi enkomerero ku makungula engano ennungi ejja kukungulwa engano ey'omunsiko esibiddwe ekasukibwe mu kikoomi ky'omuliro ey'enkomerero ey'engano ey'omunsiko naye abaana ba Katonda bo bajja kukungulibwa abafiira mu Kristo bajja kuzuukizibwa naffe abakyaliwo tutuusibwe tubeere ku ndabika n'ekifaananyi ky'omwagalwa waffe Mukama Yesu Kristo kitugwanira okutegeera nti waliwo entegeka ey'obwa Katonda Yesu gy'ali mu kukola ku lw'abaana be nate Kristo yagamba nti mu Matayo 15 olunyiriri olw'13 ngayogera wano nti abantu balabisibwa mu miti mulabe kyayogera wano 15 olunyiriri olw'13 mu Matayo agamba nti naye n'addamu n'abagamba nti buli kisimbe kitange ow'omu ggulu kyataasimba kirisimbulibwa kitegeeza nti ayogera wano ku bantu bonna abatali baana ba Katonda by'ebisimbe kitaffe ow'omu ggulu byataasimba kati mu Yokaana nate atubuulira mutume Yokaana mu bbaluwa ye esooka olunyiriri olw'okusatu nabe okwagala bwe kuli okunene kitaffe kwe yatuwa okuyitibwa abaana ba Katonda era bwe tuli ensi kyava ereme okumutegeera kubanga teyamutegeera ye abaagalwa kakano tuli baana ba Katonda so tekinalabisibwa kye tuli tegeeza nti tetunakyusibwa tekinalabisibwa mu ffe ekigenda okubeera nga tumaze okukyusibwa kubanga bwe tukyusibwa tujja kubeera n'omubiri omugi tubeere bakabaka ku nsi kuno tubeere bakabona mu bakabaka obw'ekitiibwa emyaka 10 obw'ekitiibwa obwagalwa waffe Mukama Yesu Kristo naye tumanye nti bwalirabisibwa tulifaanana nga ye tulikyusibwa tubeere ku kifaananyi n'endabika ey'omwagalwa waffe Mukama Yesu Kristo kubanga ajja kutuwa omubiri omugya gw'obutagwawo ogwerera ekitiibwa omuto obutagwawo bwonna era bwe tutyo tubeere nga ye kubanga tulimulaba nga bwali kati bwe tubeera n'omubiri omugya tujja kusobola okumulaba omubiri gwe ogwerera ekitiibwa era tujja kubeera naye obwakabaka obw'ekitiibwa emyaka 10 n'obutagwawo bwonna buli muntu yenna era buli muntu yenna alina essuubi eryo mu ye yeetukuza ng'oyo bwali omutukuvu wansawo yengereyo ng'agamba nti musuli okusatu olunyiriri olw'omunaana agamba nti akola ekibi wa sitaane kubanga okuva ku lubereberye sitaane akola ebibi omwana wa Katonda kyeyava alabisibwa amalewo ebikolwa bya sitaane buli muntu yenna eyazaalibwa Katonda takola kibi kubanga ensigo ye ebeera mu ye so tayinza kukola kibi kubanga yazaalibwa Katonda kuno abaana ba Katonda n'abaana ba sitaane kwe barabikira buli muntu yenna atakola butuukirivu si wa Katonda newankubadde atayagala muganda we katwano omutume Yokaana atulaga nti waliwo ensigo ya Katonda nga bwe waliwo ensigo ey'emiti ng'omuti ogw'omuyembe oba ensigo ey'omuyembe ezadde lyayo oba ebibala biba bya miyembe kati omuntu bw'asiga ensigo eyo kyekizaalibwa esobola okubeera kedo nedda gwina okubeera muyembe kubanga ensigo eri mu muti guno oguzaaliddwa erina okubeera ensigo ey'omuti
ensigwele mwe gwafa ati abana bakatonda bonna nsigo ya Katonda batabanne bwa bakatonda yakinochi no kubera bulunje mu ndoza za fe mitima ya fe kati yeso ngarwa che ese sentir en el corazón omuntu aino kubera mu mtima gwe nga manye ntimtabanne ne bwa bakatonda nga omuntu bwatyo nga yagala okumanya ebintu bya Katonda nga yagala okusoma Bible ategere ntekayo wa Katonda afune mukisa gya Katonda era mukisero mu site bw'okubeeramu abalindiridde empisa gya Katonda okumubikulira entegeera ye ategere ekigambo kye kubanga owa Katonda yenna awulirize ekigambo kya Katonda kati tusobola okulaba nti ekyama kino ky'abatabanne bawala bakatonda un misterio grande. Chama, chamañi, naye, ngachangu. Nuestro Padre Celestial. Vean ustedes. Estafo mugulu. Labanti yatuma kunsi kuno. Wakwado muntu yayonona mulusuku Edeni nafiro mukisogo kwera wala mabuta gwao. Yafiro chapa cho bwana nyine. Yana no recho. Nafiro mukisa ogo kubera kunsi. No pudo kontinuar. Ngakabaka yana tasobola kweyongera yo ngamulamu. Adamu yabirawo emyaka 93 Adam y la descendencia de Adam Adamu encontramos Rabanti vive un tiempo aquí bazalibwa babira kunsi kuno oluvanyuma ne bafa kino kiri bwe kiti kubanga omuntu yayonona mu lusuku Edeni nayonona nafiro mukisago bulamu obutagwawo era kati omuntu abadde kunsi ngali mu buwambe Nae Kristo ngawe anunura abibrania okuba mu bwambe mu Misiri yajja kufera ku musalaba Kalvario okununura okuba mu kibi n'okununura omuntu okuba mu bwambe sitane we yayingiza abana ba Katonda naye n'abanunura Kristo okuba obulamu obutagwawo ensonga lwaki Yokana esula y'okutaano olunyerere olwabiri mu nnya agamba nti ddala mbagamba nti oye nawulire ekigambo kyange n'akkiriza eyantuma ayina obulamu obutagwawo natalijja musanko afudde mu kufa n'ab'omulamu kati mulaba omugaso guliwo ogw'okuwulira ekigambo kya Katonda kubanga owa Katonda awuliriza eddoboozi lya Katonda ekigambo kya Katonda kyawuliriza kyawandiikibwa kino omulaba Kristo atulaga nti owenna awulirisa ekigambo kya Katonda awuliriza alina obulamu obutagwawo era talijja musango talina kusalibwa musango wabula yasonyiyibwa ebibye nebinazibwako omusaayi gwa Kristo era n'atuukirizibwa mu maaso ga Katonda nga atononolangako n'olwekyo omuntu oyo mu lunaku lw'enkomerero ajja kukyusibwa bwabanga akyali mulamu era bwabanga yafa ajja kuzuukira mu biro gw'obutagwawo abeere ne Kristo obutagwawo bwonna yava mu kufa n'ab'omulamu nzadde ly'abantu okuva bwe bayonoona mu lusuku Edeni bayingira mu kufa kubanga Adamu mu lusuku Edeni bayingira mu kufa kati Kristo mukujjako kwasooka n'ajja okufa mu baana mu meme abona baveri Katonda n'abajjamu okufa n'abajjako okufa kubanga bawuliriza ekigambo kye obubaka bwe ne bakkiriza Kristo ng'omulokozi waabwe ne banazibwako ebibi byabwe musaayi gwa Kristo ne bazaalibwa obuggya nibazalibwa mu bakabaka bwa Katonda n'obulamu obutagwawo era bwe tutyo ne tutandika mu nteekayo bwa Katonda okubeerawo obutagwawo bwonna era kati lukana esula omukaaga onyirolwana Yesu yagamba nti kuno kino eyantuma kyayagala oye nalaba omwana n'amukkiriza abeere n'obulamu obutagwawo era nange ndimuzuukiza ku nnaku olw'enkomerero mulaba omukisa gw'amaanyi oguliwo Yo ina alaba omwana n'amukkiriza agamba nti ayina obulamu obutagwawo ndimuzuukiza ku nnaku olw'enkomerero kitegeeza nti omukkiriza mu Kristo ne bw'afa essuubi lye n'okukkiriza kwe kweyongerayo
kubanga abamanyi nti Kristo munako lw'enkomerero mu mirere myomusanvu ajja kumuzuukiza mu mubiri omuggya ogw'obutagwawo n'obulamu obutagwawo n'omubiri ogw'obutagwawo oguleddwa kitiibwa ogulabukira ddala ng'ogw'omagalo waffe Mukama Yesu Kristo okubeerawo obutagwawo bwonna era bwetusigalanga tuli balamu okutuusa abafiira mu Kristo bagenda okuzuukira awo tujja kukyusibwa nga tukyali balamu tubeere n'omubiri omuggya kati emikisa gino gyabo bonna abamukkiriza abo bonna abamukkiriza ng'omulokozi waabwe ne banaazibwako ebibi byabwe mu musaayi gwe ne baweebwa Omwoyo Mutukuvu era bwe batyo ne bazaalibwa obuggya ne bazaalibwa ng'abaana ba Katonda nga batabanyi ne bawala ba Katonda era awo omutendera gwabwe gwamala dda okutandika gw'okuzibwayo mu bulamu obutagwawo Adamu bwe yafiirwa ne Kawa mu lusuku Edeni kati tusobola okulaba nti ensibuko y'abatabanyi ne bawala ba Katonda eri mu Katonda bava eri Katonda ennimi zaabwe zaava eri Katonda bava mu mutendera gw'omusanvu eri Katonda yennyini ensonga lwaki Kristo ng'ayogera ku bantu bano mu ssula ekkumi olunyiriri olw'ekkumi n'ennya mu Yokaana agamba nti nze omusumba omulungi era ntegeerezange n'ezange zintegeera nga kitange bw'antegeera nange bwe ntegeera kitange nange mpaayo olulamu bwange olw'endiga era nina n'endiga endala esaliza mu kisibo kino nazo kiŋŋwanira okuzireeta ziwulire eddoboozi lyange era zireba ekisibo kimu omusumba omu kitange kyava njagala kubanga nze mpaayo obulamu bwange ndyoke mbutwale nate tewali abunziyako naye nze nzekka mbuwaayo nina obuyinza obw'okubuwaayo era nina obuyinza obw'okubutwala nate ekiragiro ekyo nakiweebwa kitange era wano katulabe wano Kristo agamba nti ayina endiga endala ezitaliza mu kisibo kya Abaebbulaniya nazo kiŋŋwanira okuzireeta olw'okuva ku kufa okusukira n'okulinnya mu ggulu tulaba nti oluvannyuma lunaku lwa Pentekoote lwatuuka ne baweebwa Omwoyo Mutukuvu abantu 12 era okuva n'okweyongerayo enjiri n'etandika okubuulirwa nga eyogera Kristo ng'omulokozi waffe okunaazibwako ebibi byaffe musaayi gwe ne tuweebwa Omwoyo Omutukuvu ne bazaalibwa abantu 12 ku lunaku lwa Pentekoote ne bazaalibwa obuggya era okuva n'okweyongerayo bazze nga bazaalibwa obuggya abakkiriza mu Kristo bonna omulokozi waffe abanaazibwako ebibi byabwe musaayi gwa Kristo ne baweebwa Omwoyo Omutukuvu abantu bano bonna balina amannya gaabwe nga gawandiikiddwa mu kitabo ky'obulamu eky'omwana gw'endiga ng'emisingi gy'ensi eno teginateekebwako zino z'emmeeme za Katonda ezaava eri Katonda okubeera ku nsi kuno mu mibiri gino egifa okunoonya n'okuweebwa obulamu obutagwawo nga bakkiriza Kristo ng'omulokozi waffe ne tunaazibwako ebibi byaffe musaayi gwa Kristo ne tuweebwa Omwoyo Omutukuvu era bwe tutyo ne tuzaalibwa obuggya Kristo kwe yayogerako eri Nikodemo bwe yamugamba nti ddala ddala nkugamba nti oyo yenna tazaalibwa obuggya tasobola kulaba bwakabaka bwa Katonda ekitegeeza nti tasobola butegeera Nikodemu n'alowooza okuzaalibwa okuyitira mu mukazi namugamba nti kisoboka kitya omuntu nga mukadde okudda mu lubuto lwa nnyina azaalibwa obulala omulundi omulala kubanga Nikodemu yali akuze kati nga yeebuuza nti asobola kudda atya mu lubuto lwa nnyina naye kati Kristo namugamba nti ddala ddala nkugamba nti oyo yenna tazaalibwa amazzi na mwoyo tasobola kuyingira mu bwakabaka bwa Katonda mu bwakabaka bw'omu ggulu kati mulaba okukkiriza Kristo ng'omulokozi waffe ne tunaazibwako ebibi byaffe musaayi gwe awo nituweebwa Omwoyo Omutukuvu ne tuzaalibwa obuggya era bwe tutyo nituweebwa omubiri gw'obwamalayika okuva mu mutendera gw'omukaaga bulijjo bonna wabeerawo okuzaalibwa obuggya walabika omubiri omuggya naffe tuweebwa omubiri ogw'omu ggulu omubiri ogw'obwamalayika ogw'omutendera ogw'omukaaga n'oluvannyuma mu lunaku lw'enkomerero tuweebwa omubiri ogwa ddala ogwereddwa ekitiibwa ogwalabukira ddala ng'omubiri ogw'omagalo waffe Mukama Yesu Kristo eno y'entegeka ey'okuzaalibwa obuggya Kristo gy'ali mu kukola kati kubanga ali mu kutondawo ezzadde erijja y'ensonga lwaki ye Adamu ow'okubiri okuyitira mu Adamu eyasooka ezzadde lijja nga liri mu ngeri y'ekibi
bazalibwa ne bakula n'oluvannyuma ne bafa naye kwetera mu Kristo mulaba kintu kyeyongerayo yatujja mu kufa okw'omwoyo n'atuwa obulamu obutagwawo era mu lunaku olw'enkomerero ajja kutuwa omubiro gw'obutagwawo ogwereddwa ekitiibwa tugenda okubeeramu obutagwawo bwonna kati mulabe Kristo bw'atubuulira wano en el mismo capítulo musura yemu ekumi nyerere olwabiri musanvu agamba nti endiga zange zuwulira eddoboozi lyange nange zintegeera era zingoberera nange nziwa obulamu obutagwawo so tezirebula emirembe n'emirembe so tewali alizisukula mu mukono gwange kitange yazimpa zavaawa endiga za Kristo batabani bawala ba Katonda bava eri kitaffe w'omuggulu kitange yazimpa ye mukulu singa bonna so tewali ayinza okuzisukula mukono gwa kitange nze ne kitange tuli omu yali kitaffe ow'omuggulu ng'alabikira Yesu bujjuvu bwonna n'olwekyo yali ayita ng'akuŋŋaanya endiga ze yatandikira eyo era yingweddeyo ng'ayita ng'akuŋŋaanya endiga ze okuva mutendera ogenda mulala okuva mu kiseera ogenda mu kirala ng'atuwa obulamu obutagwawo ng'aleeta mu ffe okuzalibwa obuggya era bw'atyo ng'atuwa obulamu obutagwawo nti tuleme okufa wabula tubeerewo obutagwawo bwonna kubanga tulimemeza Katonda abava abajjira mu mibiri gino egifa egyakaseera obuseera egivunda okunoonya obulamu obutagwawo ku nsi kuno ono Yesu Kristo n'okunaasibwako ebi byaffe musayi gwa Kristo nga tumaze okukkiriza Kristo ng'omulokozi waffe ne tuweebwa omwoyo omutukuvu era bwe tutyo ne tuzaalibwa obuggya kati tulabye ensibuko ey'abatabanyi ne bawala ba Katonda nate tulabye okukyusibwa okununulibwa okw'ekitiibwa Kristo kwe yasuubiza eri abaana be bonna tujja kukyusibwa tujja kununulibwa kitegeeza nti tujja kwewa omubiri omuggya ogwereddwa ekitiibwa ogwalabikira ddala ng'omubiri ogwereddwa ekitiibwa ogw'omwagalwa waffe mukama Yesu Kristo kuno kwe kutuusibwa kwaffe kwe kununulibwa okw'omubiri batabanyi ne bawala ba Katonda we bagenda okuddayo nate babeere mu mibiri egy'obutagwawo omubiri ogw'obutagwawo ogw'omubiri ogw'obutagwawo ogw'omwagalwa waffe mukama Yesu Kristo kati tulabye ensibuko ekyama eky'ensibuko n'okukyusibwa okw'ekitiibwa kw'abaana ba Katonda ensibuko ey'abaana ba Katonda n'okukyusibwa kw'abaana ba Katonda mu lunaku olw'enkomerero batabanyi ne bawala ba Katonda we bagenda kuddayo mu mibiri egya ddala egy'obutagwawo era okuvaawo n'okweyongerayo tewajja kuddamu kubeerawo okufa eri abaana ba Katonda kubanga tujja kubeera n'emibiri egy'obutagwawo ekiwedde ekitiibwa ng'omubiri ogw'omwagalwaffe mukama Yesu Kristo yensonga lwaki Kristo yasuubiza okuzuukira kw'abafiira mu Kristo yakusuubiza ku lunaku olw'enkomerero ye mirennemu ey'omusanvu okuva ku Adamu okutuuka kati oba mirennemu ey'okusatu okuva ku Kristo okutuuka kati naye tetumanyi mu mwaka ki ogwa mirennemu ey'omusanvu awagenda okubeera okuzuukira naye kisinga obukulu ky'okubeera nti omuntu mu kiseera ky'abeeramu okubeera ng'awuliriza eddoboozi lya Katonda eddoboozi lya Yesu Kristo okusobola okusonyiyibwa ebibi bye n'okuweebwa omwoyo gwa Kristo bw'atyo azaalibwa obuggya yeetegeke ku lunaku yeetegeke nti ku lunaku olw'enkomerero Kristo bw'azuukiza abafiira mu ye omuntu bw'abanga yafa abeere mu abo abagenda okuzuukira mu biro omuggya mu biro gw'obutagwawo ate bw'asigala nga mulamu waawo abeere mu abo abagenda okukyusibwa mu kiseera kino eky'enkomerero mulaba omugaso ogw'okuwuliriza eddoboozi lya Kristo eddoboozi lya Katonda Kristo yagamba nti endiga zange ziwuliza eddoboozi lyange zingoberera mulaba ekinokolayo batabanyi ne bawala ba Katonda kwe kuwuliriza eddoboozi lya Katonda eddoboozi lya Yesu Kristo omusumba omulungi ensibuko ey'abaana ba Katonda eriwa ye Katonda bava eri Katonda zemeeme za Katonda bava mu mutendera gwa Katonda ogw'omusanvu kati okukyusibwa okw'ekitiibwa kw'abaana ba Katonda kwe kuzuukira kw'abafiira mu Kristo n'okukyusibwa kwaffe abakyaliwo mu kiseera kino eky'enkomerero ate kino kinaatera okukolebwa
ensonga lwaki enjiri ezenga ebuulirwa okuva mu kiseera ky'abatume okutuuka kati era kuno kwe kuyita okw'abatamanyina bawala bakatonda bonna okuyita okw'endiga za Yesu Kristo zonna endiga zange ziwuliriza eddoboozi lyange zingoberera era Kristo ali mu kuyita endiga ze okuyitira mu babaka be azenga abayita okuva mu kiseera ky'abatume okutuuka kati okubawa obulamu obutagwawo okubasonyiwa ebibi byabwe n'okubanaazaako ebibi byabwe musaayi gwe abawe omwoyo gwe era bw'atyo aleete mu bo okuzaalibwa obutta okuzaalibwa mu bakabaka bwa Katonda nga tozaaliddwa mu bakabaka bwa Katonda tewasobola kubeerawo okuzuukira omubiro gw'obutagwawo eri omuntu yenna yenna atazaalibwa obuggya tasobola kulaba mu bakabaka bwa Katonda atazaalibwa mazina mwoyo tasobola kuyingira mu bakabaka bwa Katonda mu bakabaka ob'omu ggulu kya mugaso nnyo okutegeera ebintu bino okusobola okulaba engeri gye tulina okwetegeka mu kiseera kino eky'enkomerero okuweebwa okutuusibwa kwaffe okununulibwa kwaffe gwe mubiri omuggya gwe yatusuubiza bwe yasuubiza mmwe mwenna nange ensibuko y'abaana ba Katonda n'okununulibwa okw'ekitiibwa kw'abaana ba Katonda kubadde mu kisa gye ndi okubeera wano nammwe nga mbawa obujulizi ku nsibuko n'okununulibwa okw'ekitiibwa kw'abaana ba Katonda omusajja Yesu Kristo muliko endagaano gibeere kumu mwenna era nange era mangu ennyo omuwendo ogw'abalonde ba Katonda gugweyo ogw'endiga za Kristo mu kisibo kye mu kanisa ye era mangu ennyo Kristo azuukize abafiiramu ye abakkiriza abafiiramu ye akyuse ffe abakyaliwo tugende ku mbaga ey'obugole ey'omwana gw'endiga mu ggulu mu linnya ly'obutagwawo lya Mukama Yesu Kristo amiina era amiina mubale nnyo ku lw'okumpuliriza abooluganda emikwano abali wano mweyongereyo nga mulina akawungeezi akajjudde emikisa egy'omwagalo waffe Mukama Yesu Kristo temuvanga ku mwagalo waffe Mukama Yesu Kristo mweyongerereyo ddala temufaayo ebizibu bye mubeera bimubeera nabyo mu bulamu bwammwe mubeera n'ebizibu bw'okukola ensobe oba bw'oyonoona wenenye ebibi byo mu maaso ga Yesu Kristo obikasuke mu musaayi gwa Mukama Yesu Kristo okubanga omusaayi gwa Mukama Yesu Kristo gutunaazaako ebibi byaffe byonna weeyongerereyo ddala mu bulamu bwo obw'obukristaayo kubanga mangu ennyo tujja kuweebwa omubiri omuggya era tubeere ddala nga Yesu Kristo n'okuvaawo tetuliddamu okwonoona tuliddamu okukola nsobi oba okukola ekibi tujja kuddamu kulwala oba okukaddiwa tujja kusigala nga tuli bavubuka ku myaka 18 okutuuka kwa 2 mu gumu egy'obukulu era kino kya butagwawo bwonna mulaba omukiso gw'amaanyi kristo gw'alina erimmwe nange tewaawo kati tunywerere ddala ku kristo temufaayo ebizibu ebyetolodde obulamu bwammwe mweyongereyo ddala tusa nga tumaze okukyusibwa tumaze okuweebwa omubiri omuggya abafiira mu kristo ne bazuukira omubiri omuggya n'olwekyo oluvannyuma lw'okunywerera ku kristo weeyongerereyo ddala mu bulamu bwo omanye nti olina obulamu obutagwawo ojja kuweebwa omubiri omuggya ogulinga ogwa mukama waffe mukama Yesu Kristo.